So kati Kabaata, kye tuzzaako kye kino. Kansooke neebaza abantu abatuwadde ku buyambi. Embeera bwe nalabye ensusseeko, siina muganda wa Mukunja gwe mmanyi, siina mukwano gwe gwe mmanyi, ate embeera zange ozimanyi, si zakusabiriza bantu ku live. Nenkubira mukwano gwange mami Maama Fiina. Nga Waka amaze okunkubira, mbadde nkyakunyonyola ali Waka weyankubidde ku makya, kuba nabadde nkyasala magezi. Nagenza wa Waka, nkubira, nampa nampa amagezi, nagamba, "A Kayanja, lawyer wo wa delegation bw'aba agamba yalemeddwa, tebajja kukkaanya, katugende e Japan tuleete lawyer." Kati Wako bwe yampadde amagezi, nagamba, "Naye bwe tuba bakuweyalingawo lawyer, we twetaaga ssente kyekisooka." Ne mugamba naye, naŋŋamba, "Nze nja kuyimirira wamu era tukole." Ne mugamba, "Ah, kantunuleko mu mikwano gyange, sigenda genda ku live kusonza bantu ssente." Era ssebo Kabaata, sinnakolako live yonna nga nsonda ssente nga mukyala Love Mercy bw'agamba. Oba tusondeyokko wano miliyoni ng'emu. Anti labayo, sinnakolako live yonna nga nsonda ssente nga mukyala Love Mercy bw'agamba. Nze bwe nategedde nti muvubuka munnange ali mu mbeera mbi, ali mu kkomera, bannange, wadde Mukunja yalina omusango, naye tulabye nga n'abammada abassa abantu balina ababawolereza. Olaba n'ababba amabaati g'abanaku ag'ekkalamojja bali wabweru, tebali mu makomera. Naye yakuba emmotoka ya pulezidenti, asula mu mabaala, kati ali bweru. Kati olwo yalumbye mukazi we, gwagamba nti yalumbye mukazi we ku mulimu gy'akolera. Wuliriza, kyetulina okulwanako, batusabirire Mukunja bamutwale mu kooti yeeyimirirwe. Oli yagambye ebbaawe looya. Ah, ate looya agaana muntu okumweyimirira newoba Kati anti wuliriza, akakodi akaliwo enkya, tugenda ku poliisi kudimandinga mateeka kukola. Ki ekikusibya omuntu wiiki namba mu kkomera ng'amateeka gakirambika bulungi talina kumalamu ssaawa zisukka 24? Ate Mukunja yangambye mu cell mwe babasibidde mwabaddemu omusezi, yasuze abasumbuwa kiro kiramba. Olwedde ne Ate Mukunja Mukunja ozi atasera. Mukunja atasera. Mbu mwabaddemu omusezi, yeesaze esaze, baatidde nokya. Njagala kwebaza Mukunja nga temunnatwala looya, Mukunja alina Naye okwekalakaasa. Miki, tetunakulabako wa Mukunja. Miki seems too funny. Tetunakulabako wa Mukunja. Nga tonnayita bantu, abantu baveeko. Kino kituwa kyakuyigiriza n'abali kuno, mukole emikwano. Nze nkubidde Maama Fiina essimu emu, ne mugamba nina ekizibu bwekiti ne bwekiti, Mukunja bamusibye. Naŋŋamba nga mbadde sibimanyi, ono Mukunja gwempeerera anga ekikulu, omuvubuka oyo naye yagaana okuva. Kati bamusibidde ki? Ne munnyonnyola story bwe yabadde, ne mugamba, "Mami, ndi stuck, weyalinze looya kuva Japan, naye sente zennina tezimala." Maama Fiina ne mugamba, "Nyamba ompe kasente njiye bwengatta kino, omusajja ono tuleme okulaba nti abeera mu cell, olwokuba waliwo ab'NRM abagambye nti beerawo paka lwonaafiira awo." Maama Fiina n'akwata 1.5 biliyoni n'agissa ku ssimu, n'agamba, "Kayanja, ogira oyiyizaawo, naye embeera bw'eba egaanye, essimu yange ogirina." Nemugamba, "Mami, neyangiza." Era njagala okwebaza Maama Fiina okumpa ekitiibwa ku request yange n'okudduukirira Mukunja. Mbadde ndi awo nga Frank ava wankubira essimu, naŋŋamba, "Ssebo, maneja wa Spice Diana ali ku ssimu eno, ayagala kuntinga kubanga Mukunja abadde asapootinga nnyo omuyimbi we Spice Diana." Era maneja Roja n'akwata 30,000 n'agazza ku ssimu yange, naye n'agamba, "Kayanja." Sente mmeka zaatuwadde maneja Roja? Eh? Maneja Roja atuwadde mmeka? Maneja Roja atuwadde 30,000 naye n'aŋŋamba Kayanja nina windi wano. Naye ogira oyiyizaawo embeera bw'egaana ddamu okole ki? Ngoneko. Ng'okwata ku ttama Lama kiki? Abaataka nsooka neebaza abantu. Lama akwata ku ttama naye tannatuwa ssente. Tunoonya ssente twayeyalize looya kuva Japan. Amazima googerwa Mukunja nanakuwadde nesinza waayo wadde 100 nze nabagamba reality mu kusooka nze yansondera mmeka nange mbadde musibe banteera 2.5 bansondera mmeka nze kyenakola temwegayirire wala ku make kyamala era kyenkoze nkikoze kwegayirira Omuntu kimala. okumweyimirira mu kkooti ziba ssente eza Nina endagamuntu tulinde agende mu kkooti nja mweyimirira nina endagamuntu Anti byonna kyenkola. ebyo byetutegeka byonna. Calvin, kooti yaddi? Awo wendi naye. Mutwala enkya mu kkooti. Aha. Kooti yaddi? Balina mutwala Enkya? mu kkooti. Enkya saawa meka? Enkya ku poliisi twesangayo saawa meka? Makya saawa 12. Ku makya? Njagala Saawa mbalabule. 12. N'ekirala njagala mbalabule juzi nali wano Kaluvini Kayanja waliwo ojjukira ebigambo byagamba ne mbagamba bannanga bagenda ku poliisi bagenda bakwata Kayanja n'ongamba tebasobola ne nkugamba olw'okubanga gwe oliwo NRM wakirabye wakirabye. Nze nga Namugamba tezaali wano. Namugamba temugenda ku poliisi bagenda bakwata nze ono ye ne muga Kaluvini ye tebasobola mumukwata. Ye Tubadde Queen Masolo n'abalala. Nange nabaddeyo, nange nabaddeyo tebankutte nakabeerayo ennaku 2. Naye yabaddeyo. Nga ogabula baminisita gwe bakwatirako oyogerwako. Bannange wamma bw'oba oli eyo nga tolina ssente osobola otuyamba okukozesaako eddoboozi lyo kubanga kaakati olaba baserebu balwanira ku midiya oyinza obba ku poliisi otyayo naye munaye n'otukolerayo ka vidiyo n'otambuza eddoboozi omwana oyo bamute. Ekirala tugenda kulwana aveeyo bannange. Aa kale ne bwe tutalwana aveeyo naye tugenda kulwana wabeerewo justice obwenkanya wakati w'abantu bombi sikwata muntu omu n'omusiba na ssaawa zitakkirizibwa ekyo kyekyatuyi kuba ffe tetwaganyeko Mukunja kumukwata. Naye nze olaba bayithawe kankubulire kabaatae olaba nti abantu bavuma Kaluvini Kayanja naye Kaluvini Kayanja muntu mulungi nze navumako Kaluvini ssebo yali waddembe okunsiba. Naawe wanvumamu ssebo. Nawe nakuvuma ndi kutya Kaluvini gwe kikyo kiveeko ndi ku Kaluvini omanyi abantu abavumye Kaluvini nolowooza talina maanyi gabasibya agalina olowooza okutibya omuntu Kaluvini okunsibya kitwala ki naye ne lavuma ffennyini yavuma ku Kaluvini naye kale Kaluvini wayogera kyokka nga nsirika Ne soogera. Mukunja ne Mukunja yennyini. Asaasiramu nagamba mwana tukola pale. Naye Kabaata, Kabaata nina obubaka bwe njagala osindikira ba TikToker bonna bonna. Bagambe. Mulaba views zino ze tufuna simanyi 10,000 50,000 1,000,000 ezo views zitulimba zituziba amaaso. Twabadde ku poliisi Mukunja gy'ali nga abaana bulijjo abamuwaana ba TikToker bulijjo ba TikToker banne baawa obuvvulu abamuwaana nga teri ng'abantu baliyo nga bataano nga buli omu agamba "Ah, kati abo balina mugaso ki abo balina mugaso ki?" Banaye kituwe ekyokuyiga views zino tezitwemazaamu abantu babalimba. Mukunja yabuze okukaaba nga ndowooza ali alowooza ajja bbeera oba nga Sefuko kuba Sefuko abaana baayimuka. Mukunja yabuze okukaaba ng'abantu batono babale bataano mukaaga nga be bajja omulaba. Lwaki ba TikToker tebagenze nnyo wa Mukunja ng'ate abalala babeerayo nnyo? Anti kaakati abantu baagala abantu olaba eh? Ndeeze bubi kanti kunnyonnyole si views wabula tulina okukola emikwano ezikukwata n'obutengaza siba kabata abantu bayiika bangi ku kooti manya ku poliisi nsanja ogenderawo 20,000 booda naye ng'abasinga si ba big TikToker bano abantu bamanyi akabi tebaagala kukola mikwano kati. Anti Omwebuzisa ng'olina views nti nitayagala mmanya. Naye nze oba oli TikTok oba oli Simono, tobalaba nze saasulayo tebyalwawo. Akatondera mu ddakiika nga tekayise na ku TikTok. Rama. Mukwano. Rama, kati olaba obuzibu we buli. Nze nayogerako ne Mukunja nga tebannamusiba, n'aŋŋamba mbu alina omuyimbi omu gwe yali yeesiga ne ttiimu y'omuyimbi oyo era nga yeekakasa waagwa mu buzibu. Omuyimbi oyo ajja yimukiramu. Kati omuyimbi oyo yoyogomu. Yaŋŋamba Spice Diana, n'aŋŋamba Queen Masolo, ye gwe lwaki tofuna ttiimu gy'ogwa? N'aŋŋamba obeera ne ttiimu, n'aŋŋamba Manager Lodi amuwadde. Amuwadde. Ampeereza 30,000. Aha, yaŋŋambye yali asuubira aba team Spice okuvaayo okugamba bamute okumuyamba. Ofuna ekizibu manya teri ajja kujja. Ate Mukunja naye akula emyaka, tokolanga bizibu ng'olowooza weesigulidde ku by'okuyamba. Ky'oba olaba nze Kabaata ndi mwana mutegeke. Omanyi lwaki ngamba nti ndi mutegeke? Nina TV we bakulaba bikunje. Nina nti ndi mutegeke, neetegeka manye emisiba gijja. Yakola ntegeka, olaba ate byamusondera nze temusondera. Labayo Kabaata, mbadde nsaba we bati nti Mukunja oyo gw'olaba alina omukyala ewaka, buli lunaku njogera naye omugumya. Omukyala ali lubuto lukulu, essaawa yonna azaala. Tukole ekisoboka aveeyo at least anoonye ku ssente ezitwala mukazi we mu ddwaliro okuzaala. Omukazi asuliridde essaawa yonna yonna. At least ku lw'ensonga eyo tumukwatibwe ekisa tweweeyo. Agenda kuvaayo bannange, naye tetulina ssente zetugenda kuwa mukyala mukazi. Mugukoze era tubeebasizza, naye omuntu yenna olina okubeerawo n'entandikwa. Nze Rema bagenda okunkwata nga nnina akakadde kamu. Mukunja ansinga following, ansinga okukuba oluseke, ansinga okufuna ssente n'ennyonyi agirinnye. Nze Rema bankwata nga nnina akakadde era kwe baayongereza. N'essaawa ya leero babuuza Mukunja olinawo ssente mmeka, agamba talina. Naye ng'olaba kijja. Mukunja eri yennyini teyeerumirirwa, ye si mwe mumulumirirwa, naye ye teyeerumirirwa. Azirina ssente, sigamba mbu tazirina, temumusaasira nnyo. Kuba omuntu bakubuuza olinawo mmeka, gamba nninawo akakadde, ninawo 5, kale 10. Bagambye balinayo 50,000. Ndowooza owulira. Nze mbabuulira, mwenna nammwe mumusaasidde, mukoze ogwammwe. Naye naye yennyini alina okwesaasira. Bongereza kuluwa, mutudde mazima, mwogere amazima, bongereza kuliwa. Olina obbaawo n'entandikwa, si kuveera ku bantu oba nammwe temutugamba. Rama, kati ate bali abaana abasatu bambi abatalina musango be bakutte. Basoda. Abaana abasatu, wuliriza. Abo abaana basatu bayige bava mu ntalo z'abantu, tebaddangamu kutambula. Kati ogenda ne Mukunja, Mukunja ssaawa zino tumulwanirira. Bo ani abalwanirira? Kuba Kugambye Calvin. Waabo abaana. Omanyi mbuno natu Omanyi mbuno natuuse ne ku poliisi nga bajjayo Mukunja yekka nga bali abaana teri aboogerako, ne mbagamba abaayi ate bali abaana abanaku, ne mbagamba nze nnumirirwa nnyo omuntu atalina mumanyi, ne mbagamba ate bali abaana abalala nga teri abafaako. Era mmwe abali ku eno app nga weesiba ku muntu simanya ng'oyo bboosi wange, bajja basiba bajjeyo oli yekka mmwe babalekeyo abaana, olowooza nga waliwo abafaako. Wuliriza, Kabaata. Tuleme bbeera mu bya nnaku byokka. Nze mbu Mukunja ennaku zino abadde yeeyita Alien Skin, ng'embeera za Alien zaatambuliramu. Mbu Mukunja TPC agenda amuyita, nga Mukunja batuuka ku geeti, mbu gundi bagiyita Santaalo, nga w'onaagamba Fangoni, mbu Santanyolo. Kyekibiina kye Mukunja bakonkokutte naye wa kamera bamugamba Mukunja ali wako ye mbu Kibanda akyebase. Kati ya gaasi era mu vesti tewamulabye mu vesti era ali mu vesti. Kati labayo mbadde nteesa omuntu yenna aba n'ebibi aba n'ebirungi, at least tusinzire ku birungi bye yakola, tumukwatibwe ekisa, tumusitulumulwa The old way. 3, 4. Bambi mbeegayiridde, buli muntu aba n'ebibi n'ebirungi, naye tunuulira Masolo mu ebirungi. kamera osabe bulungi abantu. Ah, mukyala wange muleke, wamma mukyala asigalayo. Bannaye wamma abali kuno bambi mbeegayiridde, olaba buli muntu aba n'ebibi aba n'ebirungi, naye Mukunja oyo alina at least ekirungi kye yakola, alina abantu be ya influencinga, alina ekifaananyi ekirungi kye yasiigira society nti tososolanga muntu mulwadde wa siriimu, mwagale, osobola omuyamba, osobola omuzzaamu essuubi. Tutunulire kale ku ekyo, tukwatibwe ekisa, tumulwanirire aveeyo. Teri muntu ali perfect akola birungi byokka, taliiyo. Ate ekirala bannange, Jangu mu kamera Masolo, jangu mu kamera Masolo wetu osabe ekirala bulungi. Mukunja kye yakola ekyokulumba Love Mercy, omuntu yenna alina obusungu, nze Love Mercy yanvuma, naye nange singa nali mmanyi we yali asula nange nandigenzeeyo ne mukola violence. Gwe ku bigambo byonna bye yanvuma mwabiwulira bulungi, siyinza kumusiba oyo, talina ssente zayinza kumpa okuleka okumugunjula nga Mukunja kye yali akoze. Era Love Mercy akimanyi bulungi bw'atyo bw'alina okugunjulwa, kubanga Mukunja ne bwe yandimututte mu kkooti yandibadde amala biseera, naye lwakuba nti Love Mercy waliwo abamuli emabega be basiba Mukunja, si Love Mercy. Kitegerekese kuba nze bankubidde n'essimu, oli yankubidde nemugamba nno mwe nze nno nga bampita Kayanja munnange gw'okubirakubira amasimu bw'okangakanga Love Mercy, nemugamba mukwano omuntu abatomesa era abakozesa ensobi alina n'obutambi nga mpemula wemula oba mwaba amutuma okutabula amaka gange. Naate Kabaata, Kabaata olina ebigambo byewayogedde wano mu kusooka. Kabaata yagambye oyo Love Mercy tali yekka oba Mukunja tali yekka, ate nga Kabaata kye yayogedde kituufu. Mujja nnoonyerezako ebirala bingi. Kabaata oyo Mukunja si Love Mercy. Waliwo abamuli emabega abamukozesa kubanga ne mugamba ndi solo nakigamba ebyamukunja biwanvu, ebyamukunja biwanvu, birimu ne politics. Birimu ne politics, naye omuntu gwe bakozesa mukyamu, toyinza kukozesa muntu yawemulawemula dda bantu. Nkimanyi Love Mercy alina asobola osonyiwa Mukunja Yakubako omuliro mu era bantu. Newendayogera ne Love Mercy yalina ekisa ekisonyiwa Mukunja, naye newunya Love Mercy alina engeri gyatategeera. Rama, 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 eh? Badde nsaba yisaawo ko kano batiktoka, mbadde nsaba bamikwano temwenyooma, mulina eddoboozi, waliwo abantu bangi ababalaba. Oli ne waaba akola ekintu nga babikola out of mateeka, naye mmwe ne muyimusa eddoboozi, Mukunja asobola ovaayo. Bannange temwenyooma, muli b'amaanyi. Ne wookola bukozi vidiyo n'ogamba free Mukunja, ensi eraba. Byebyo Bobi bye yabagamba, labisa mukozese amaloboozi gammwe, muli baakabi. Omuntu alina eddoboozi tasingika. Baneetulwanirire Mukunja. Mukwano twagala ssente bave mu vidiyo, bweba tebaagala kuleeta ssente na kukyalira musibe ba fake friend, vidiyo egenda kukola ki? Oli ali mabuusu yeetaaga ssente, omukazi aga 8 miliyoni onyumya bakoze vidiyo. Twagala ssente za international lawyer. Polisi batusibe. Mutiddeyo. Batusibe. Agamba atuwadde 10 tojja twagala wakakadde, neewunyiza okuba nga ali mu kkomera, nze ngendeyo. Labayo nze Mukunja, nze Mukunja oyo olaba nali mukubiddeko essimu ne mugamba Mukunja njagala Shiba nkubireyo akalango, ngenda muwaayo 50,000, nenda njagala Shiba nina omugagga gwe nali njogedde naye, nemugamba Mukunja njagala Shiba oyo mutwalire omugagga wange amuwe akalango, naye omugagga wange agenda kumuwa 50,000 buli mwezi. Mukunja yaŋŋamba Siba akolera kakadde buli wiiki. Kamuteyo. Ebyo ebyo owulira byayogera byagamba nti nakuba ku namba ya Shiba. Kakati Kaluvini Kayanja ebyennaku tubizzeeko ebbali twegeyeegeyemu. Kikwini Masoleko kifaanana kitya? Tunoonya buyambi bwa musibe naye Rama. Omusajja kyana ekyo kinzita kifaanana kitya? Kinyirira kirina akabina ebisambi kiriya oba firita? Oli yagamba yeetunda bw'oba olina ssente oba omusimbi oba wammeka yammeka wetwala efiriji yo mugibale mu luutu n'ebintu by'omunda otwala ebintu by'omunda ne mubalamu baminisita efiriji agirya firiji erimu luutu mmeka oba tubala sakusa mbu naye ayinanga ekya famoni bamunona DPC yamunona mbu abavubuka ne bagamba Kibanda akyebase kati yakopaga alini kwe kuba kubamu tiyagasi ne bakunta ebiwabo yaga asirike kabaata mugere.